Mbalamusiza nnyo baganda baffe abali ku page yaffe eno enganzi eya the updates online page. Mwebale kubaako, mwebale kubeera nga mugoberera ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Ngenda kutandika mujje tube nga tusobola okubeera nga tutandika tulabe nga tubaako kye twogera mbaako updates zembawa. Njagala bawa updates ez'ejjinja eri Kisakwa yabadde aladisi w'ejjinja n'agoba mu office. Ate njagala bawa ne updates eza muganda waffe Honorable Zaake Francis Butebi. Ebintu bituusewa jo we twakomye nga abasirikale abamagye ne military ababadde bakulembeddwamu omusajja gwe bayita Tinka nga basazeeko ewa Honorable Zaake Francis Butebi. Kipya kyekiriwo wa mbeera kyetuuseewo wawe byakomye mwetaaga okufuna update eyo waje byaggweredde eyo update naye mugyetaaga naye nga sinatuuka ku update eyo ngenda sooka mbe nga mbabuuzaako ombulira bubuulizi gy'osinzidde Mr. Update naye mba nga nsobola okubeera nga nkutumirako mu ngeri emu oba mu ngeri endala. Muganda wange Bobby Yanga nsanyusa okukulaba we bali kubaako we bali kubeera nga ogoberera ensonga n'abalamu n'abakatwegattako. Ngenda kubeera nga mbabuuzaako Bobby Yanga we bali nnyo bali eddala we bali kubaako niawo omulala Kyanjo Hussein we bali kubaako Hussein Kyanjo we bali kubeera nga ogoberera Mr. Updates. Ani omulala wo Meya Tone Sempe wa Kiyimba we bali kubaako Meya Kasangati Town Council Tone Sempe wa Kiyimba musajja affe nnyo muna people power Meya Tone Sempe wa Kiyimba muna Kyaddondo musajja affe oyo mwagala nnyo we bali kubaako Meya Tone Sempe wa Kiyimba. Shabane Semambo ongambye oli Lusaka Zambia. Medi ongambye oli Cape Town we bali kubaako. Aida na Kesa oliwa Aida na Kesa osinzidde Saudi Arabia we bali kubaako. Nishati Nisha ongambye Mr. Update tukwagala nnyo nange mbagala nnyo. Nangobi Aneti ongambye oli Kata osinzidde. Sala Nasejje ongambye osinzidde German. Nyonjo Evelyn Dora nawe ongambye oli Dubai. Medi ongambye oli Cape Town. Omusiji ongambye we love you. Omusiji nange nkwagala nnyo nange nkwagala nnyo. Basajja Mivule David ongambye oli happy okubeera nga oli ku the updates online page. Belinda Bulavange Segirinya Muhammad Mr. Update you are smart today. Mwe bali kusiima mungendi smart mwe bali kusiima. Jack Inta kasukali keeko oba twongeremu kasukali ka smartness keeko oba twongeremu. Okumu Emmanuel nawe ongambye kuoli Mugalu Charles nawe ongambye kuoli Seka Jaisima nawe ongambye kuoli mwe bali kugoberera nsonga. Mande Edison ongambye oli Kasubi banne mbagala nnyo Kasubi mwe bali kubeera nga ensonga mwezigoberera. Beatrice Kany ongambye oli Saudi Arabia. Musisi Dennis ongambye oli Kiseka Market. Ejina ne update ya Kiseka Market gyenjagala okubawa. Kiseka Market waliyo update update ya Kiseka Market waliwo amawulire ge bampadde okuva ku Kiseka Market nago ngena kubeera nga batuusaako. Abaho Robert nawe we bali kubaako. Gaita Rosette ongambye oli Jordan oli nnyo. Lugira Gibliru ongambye nawe kuoli Lugira. Excuse me, si corona just corona mukatono mwinzo tya kasi musempijja ongambye kuoli. Dennis Kuwewa nawe ongambye kuoli. Alihema Gisa ngambye Mr. Update oli smart nnyo kasukali keeko we bali kusiima. Munge Mr. Update ndi smart nnyo mwe bali kusiima. Kyanjo Hussein ongambye Mr. Update we love you so much mwe bali kunjagala banne mwe bali kubeera nga mubeerako nnyo. Twejuche Samuel ongambye oli Kata mbagala nnyo. Joseph ongambye from Buziga mbagala nnyo. Mr. Update kantandike ne update eri ejjinja kati agali ejjinja kati oluvannyuma lwa Eric Sakwa okumufulumya office. Eric Sakwa agezaako okukwata ebisubi. Eric Sakwa bamufulumiza office olyokubeera nga yaddira na office naja abusinga office najisaamu amaaso office natandika gikozesa okutulugunya abantu. Eventually nga mumanyi mwa 7 bwatasemba nakyo nagamba nti Eric Sakwa afulume office.
Eric Sakwa nabalagira afulume office immediately era ebbaluwa nejja emulagira okufuluma office naye n'okutuusa olwaliro Eric Sakwa yalemedde mu office kati ekikeddewo olwaliro wali mu Jjinja beba Wanyondo ba kooti okukeera ne bajja ne bamugamba nti sebo oweereddwa essaawa 2 hours ng'ofulumye office kyakoze n'afuna yawo tiimu emubbirako nti ky'oba okimanyi Eric Sakwa weekubira endulu mu kooti osanga ye neekutaasa Eric Sakwa bw'afulumye office ng'agenze mu kooti mbu yeekubira endulu ne bakwata kufulu ne bazikubako twabagamba Mwai Museveni is the user nga temukkiriza Mwai Museveni user nga temukkiriza Eric Sakwa yalowooza nti byakola abikola ku lwa Mwai Museveni abikola ku lwa NRM n'atulugunya buli muntu yenna n'akuba buli muntu yenna n'akola effujjo ery'ekika ekyawaggulu Eric Sakwa baamulagidde afulume office ennaku zonna zonna adde akyalemeddemu abadde akyalemeddemu nga yafuna yawo n'obuvubuka bwawaayo akasente mwekalakaase nemeremu Eric Sakwa kye bayita amaanyi g'abantu kyekyo fuluma office Eric Sakwa weekwata ku bisubi era mbadde mbuuzawo nenga Mr. Update singa nasoma gwabwa Wanyondo ne bayitanze ne bangamba nti Segirinya Eric Sakwa alemedde mu office nendyoka mubabebera kyovala nti ku kakosi kano aka journalism ke nasoma ne ka diploma mu state management and physical planning nyinza okwongerako aka Wanyondo wakati Mr. Update nga nze nsomye obwa Wanyondo ne bangamba nti Eric Sakwa alemedde mu office nyinza omubayolera uyu azitowa kiro si nyingi kiro ntonotono nyinza omubayolera Kyovala njagala nnyo ku kosi nyongereko at least bakayita batya kakoosi ak'okubeera Wanyondo maaso makaki musobola okungamba mu Mr. Update nti oba otwala koosi eno mugingambe bagiyita batya koosi eyo okubeera Wanyondo ng'obeera Wanyondo ne bakuyita ne bagamba nti ono yalemye kati nga Eric Sakwa nti alemye n'olyokukojja Mr. Update n'olyoka omuyoola n'omukanyuga ebweru wa office n'alyoka kakasa lwaki enkoko tebagifumba katogo oba lwaki embwa terina mayembe kozi omusajja oyo yakola effujjo lingi nnyo so omusajja eyali afuuse tabbu mu Jjinja kati obudde buno ali ku defensive yeerwanako bwerwanyi Eric Sakwa tukusaba fuluma office because wali ofuukidde tabbu abantu b'Ejjinja struggle yaffe wali ogifuukidde tabbu nga bw'otwala ebyobufuzi mu Jjinja Eric Sakwa akutwala kaguddeyo kakati obudde buno the hunter is now the hunted eyali afuuse tabbu kakati obudde buno Eric Sakwa kati ate gwe bagamba nti fuluma office bamutwala kaguddeyo mabega kaawo abasajja bamufulumiza office balina ebifaananyi bye bampeereza ne bagamba nti Mr. Update tugenza okuyingira mu office omusajja tumufulumye tusanzeemu emmese yaddira emmese n'agisibamu akayina bw'ati mu kiwato bw'ati yakwata emmese mbwe emmese emukuumire mu office omanyi kati wali abantu abagezigezi bwe balabanga waliwo Segirinya ekikutuddemu nga bajja badduka emisinde bagamba munnaye tulinawo emmese eno erimu akaayi mu kiwato bw'ogiteeka wali mu nsonda office bayinza obutagikufulumya kati ekigudde ku Eric Sakwa abasajja bamugaa fuluma bamufulumiza ne bamuteeka ebweru bagenza okulaba balaba nsomba byuma wali mu nsonda wali mu nsonda ya office kati ye yalowooza nti nsomba byuma eneemukuumira mu office bino ebintu by'abamafiya tosobola kusigala nga bamaze okukukozesa kati ye yalowooza nti nsomba byuma ejja mutaasa asigale mu office naye abasajja bamufulumizza kati kyakoze addukidde mu kooti kyokka ne kooti gyaddukidde ate abamugoba ate gyaddukidde bali binyirinyiri bamugamba nti fuluma office kaya ate gyaddukidde nti ate yeekubira enduulu naye tulinze abadde amanyi nti nsomba byuma eneemutaasa because jjo bagenze ne bamugamba nti fuluma office n'agaana ne bamugamba nti vaamu n'agamba sijja kuvaamu kumbe yeesiga nsomba byuma amanye ejja kumutaasa naye abasajja kye bakoze ensomba byuma bafunye ekitiyo nga bagiteekako nga naye bagikanyuga ebweru ne mukama waayo bw'atyo dictator bw'ati bwakola olumala okukozesa tayagala kuddamu kumanya birala bw'ati Mwai Museveni bwakola era kyenkoze nengamba bali abasajja ba Wanyondo ti munkubira ensomba byuma eyo ekifaananyi muginsindikire era ngenda gibapostingira wano amaanyi ga people power ge bayita amaanyi g'abantu ngenda bateerako nsomba byuma Eric Sakwa gyabadde alowooza nti eneemukuumira mu office naye etuuse ekiseera neebanga terina kyesobola kukola because tuli mwezi gwa kisiibo mwezi omutukuvu ogwa Ramadhan tuyira kusaba Allah subhanahu wa ta'ala kubeera nga atutaasa embeera yonna naye gwe Eric Sakwa nalowooza nti ojja kukola effujjo ku buli muntu yenna ow'omu Jjinja abantu baffe bangi bafudde lwa Eric Sakwa abantu baffe balemadde lwa Eric Sakwa kati yalowooza ti nze kantulugunye abantu
nga lwakuba wali mu nsonda nyinawo nsomba byuma yange n'entaasa nsomba byuma temutaasiza mu kaseera kano akazibu Eric Sakwa kalimu nolwekyo mafialism bwetyo bwekola yalowooza nti bakolera banamutaasa naye bakolera tebamutaasiza paka lwasindikiriziddwa yalowooza ofiisi anagiwamba olw'empaka ofiisi ne bamugamba gifulumemu kati Eric Sakwa bwatyo bwali naye ng'ekigenda maaso mu jjinja deployment yamaanyi nnyo wali ofiisi ebaddemu Eric Sakwa ne ku kooti ey'ejjinja wali Eric Sakwa wagenza okwekubira enduulu ng'agamba nti mu ofiisi alina okusigalamu ate bakama be abamugobye ate bawaabidde kati awo Eric Sakwa sikulaba wosigalira mu ofiisi okukwali kusaba kwaffe eri Allah subhanahu wa ta'ala netugamba nti Eric Sakwa ono yefudde nnyo ekyonga Katonda mu mwezi guno mutukuvu ogwa Ramadan twanukule Eric Sakwa obwenga omukwatako n'omukono ogw'ekyuma era Katonda yayanukudde saala zaffe kati mulinde ate kinagwa ku bbalamu mulinde ate kinagwa ku fuulufuudu abona bajja batwalanga kaguddeyo ffe Katonda waffe wa people power teyeebaka gwe tusaba Katonda waffe n'atwanukula ensonga zonna n'agamba nti kino kambayambi kino kikole bwe nti kyobola nti ebintu byaffe birimu omukisa Kyagulanyi Robert Center mukati bwe twogerera olwaleero mulaba amaanyi gayina lwaki nti Katonda waffe wa people power tumusaba buli lunaku tumuga nti Allah subhanahu wa ta'ala tuyambe mu kino tuyambe mu kino era Katonda n'atusaasira ebintu byaffe nebanga bera successful nolwekyo Eric Sakwa nsomba byuma yabadde yateeka mu office nga yagisiba mu akaayi mu kiwato ng'alowooza eri mutaasa nayo etuuse maaso eyo neefuruka bifuluka embeera nga banakutwala nga kaguddeyo nebyo badde wa settinga nabyo bifuluka nolwekyo byafuluse wanadde neebuuza omusajja bamugamba ave mudda kiki kye yeeyibaala kiki kye yeesiga kumbe yeesiga nsomba byuma alowooza nemusigaza mu ofiisi naye tekoze eki temuyambye olwekyo Eric Sakwa tukusaba fuluma ofiisi naawe obeereko katebe naawe oboneeboneko nga banno naawe LD kubemu ku mbooko ate nsaba abeerodiyo b'omu jjinja Eric Sakwa nga bw'afulumye ofiisi omumusanga saawa emu ng'ali bweru atangatanga mumuyiseeko ewembuya baana yagenda kuba afuuse muntu wa bulijjo kasita musanga Eric Sakwa wabweru saawa emu eweze ali mu kutagalatagala dde nadde mumugambe nti Mwami Museveni yagamba saawa emu kafyu lwatandika bwe bityo bibeera Eric Sakwa yali amanyi nti amaze naye guteebereza kati embeera leero gyalimu yakuba musajja waffe pasita muwanguza emiggo katamutte ne kati ani yali amanyi nti Eric Sakwa gunaatuuka olwaleero namanga kati ali ku defensive yerwanako bwerwanyi olwekyo LDU abali mu jjinja tubasaba muteeke ekiragiro kya pulezidenti mu nkola bwemusanga Eric Sakwa saawa emu ng'eweze mumuteekeko wembuya zimuyiteko emiggo naye agiwuliremu abadde agikuba banne naye ekyo ekiseera Eric Sakwa afune ku mbooko za LDU saawa emu kasita mumusanga bwe muti atangatanga dde nadde eno mbooko etokote bwe biba bwe bityo gobadde mbooko zikuba banno kati LD ngenda kutandika kubeera ng'ewenyura gwe kubanga ajja kutandika okulowooza kyakyali ala disikumba jiddwako nolwekyo abe-LDU abali mu jjinja ekyo kyembasaba saawa emu kasita mulaba Eric Sakwa nga atangatanga mbeegayiridde Eric Sakwa yaba okubeera nga abeera ng'essomo okuteeka ekiragiro kya Mwami Museveni mu nkola mumuyiseeko wembuya naye amuwulire akubye nnyo banne emiggo nga mingi update jengenzeeko endala ya Eric Sakwa nga nyivuddeko nkyayongera okulondoola biki ebiva mu kooti biki ebigenda maaso nja kuba mbatuusaako ebifaananyi byonna ebinaaba biva mu jjinja byonna tujja kuba tubibatuusaako eno ensonga ya Eric Sakwa ze zimu ku ssaala zaffe ze twasabye Allah subhanahu wa ta'ala n'azitwanukula mu mwezi guno omutukuvu ogwa Ramadan. Honorable Zaake Francis Butebi we twogerera ali ku medication abasawo bakola ekisoboka kyonna okulaba nga amaaso bongera okubeera nga bagajjanja bagabenga gasuuka naye ekiriwo balooya ba Honorable Zaake Honorable Zaake Francis Butebi basazeewo batwale ajjo abasajja bayitibwa batinka ne basayidi bonna abagenze ku nyumba ya Honorable Zaake Francis Butebi ne bakola effujja eri ekika ekya waggulu balooya bakulembeddwamu Kansomera Disegona basazeewo batwale abasajja abo mu mbuga z'amateeka kitegeeza nti omusango Honorable Zaake gwe yateekayo ogwasooka ate agwongeddeko ogwokubiri mu gimu ku misango egiwabiddwa abasajja abo abagenze jjo ku nyumba ya Honorable Zaake ne bakola effujjo kuliko ogw'obubbi
kuliko ogw'obubbi, that's robbery, kuliko criminal trespass, okugenda mu kifo nga tebalina search warrant, nga teri abakkiriza nga nera nyini nyumba taliiwo. Nolwekyo emisango egibongeddwako gyejo, kitegeeza nti nga tuvudde ku guli ogwa tocha ate kweyongeddeko omusango gwa robbery ne criminal trespass, okugenda mu nyumba y'oli nga taliiwo. Nolwekyo Honorable Zaake ayongeddeyo omusango ogwokubiri. Ayongeddeyo omusango ogwokubiri nga guno specifically gugenda kwabo basayidi jjo abagenze mu makage ne bakola effujjo ery'ekika kyonna. Abagenze mu makage ne bakola effujjo ery'ekika kyonna babongeddeko omusango omulala. Kitegeeza nti kati gy'emisango ebiri Honorable Zaake gyamaze okubeera ng'ateeka mu High Court. Olwekyo kati aba basajja nabeera amateeka gagenda bakwatako because constitution y'eggwanga eyo erikkiriya nnyo nti bw'oba ogendewo omuntu okukolayo kye bayita search, ogenda ne search letter ate nga n'ono yennyini gwe mugenda okukolako search nga naye waali naye bageze muganda waffe agenze mu ddwaliro agenze funa medication y'amaaso ne basalako ewuwe ne bagenda ne bakola effujjo erya buli kika ne bamenya enjuye ne bamenya geeti. N'olwekyo baguddwako omusango gw'obubbi. Obwo bubbi bwennyini bubbi, abo babbi babbaluwa ate ababbi abazze n'emmundu. N'olwekyo takomye okwo ate n'abagulako n'ogwa criminal trespass okusaalimbira mu kifo batalina genda because amateeka gennyininyini ag'eggwanga galikkiriya nnyo ku nsonga eyo naye tebagigoberedde. Bagenze bugenzi wa Honorable Zaake ne bakola effujjo ery'ekika ekyawaggulu. Waliwo nti mu Uganda amateeka tegakola. Kituufu mu Uganda amateeka tegakola naye bino tubiteeka on record nti any time from now mbabuulira mazima abantu bano amateeka gajja kubakolako. Ate emisango gino Honorable Zaake yo gyawaaba mujjukire nti giriko backup. Baseneta balondoola, UK Parliament erondoola, European Union erondoola, erabe emisango gino gikomawo. Kyovula baatidde nnyo basobodde okugenda ewe babuze obujulizi bakole effujjo lyonna lye baakoze naye mbabuulira mazima kama mbaya struggle eno gye tulimu tujja kugiggusa. Olwekyo Honorable Zaake yeyo update evewuwe nti obudde buno yazzeemu n'ateeka yate case ey'okubiri okulabanga abantu abo abawaabira okulabanga effujjo lye baakoze era amateeka gabenga gakola ki gabakwatako. Toyinza genda mu nju y'oli n'okola effujjo lyonna ly'oyagala lyonna naye nga oli maka agatali gago. Oli maka agatali gago. Tulina omukisa ti yonna effujjo lyonna lye baakoze liri monitored lyonna twalifunye katambi ka CCTV kamera byonna tubirina era tujja bijjayo ng'obujulizi mu kooti okulanga abasajja bano tubapiininga ku ffujjo lye baakoze. Era tumanyi n'omulamuzi ajja beera ku sayidi ey'abantu, ajja kubeera ku sayidi ya muganda waffe Honorable Zaake. Abantu bano abakalige mu kkomera emisango egitagenda kukoma. Nolwekyo yembeera egenda maaso mu ngeri emu oba mu ngeri endala kubanga struggle gye tuliko yakulabanga eggwanga laffe Uganda twongera okulabanga tuliteekako ettaffaali. Nolwekyo geego amawulire agava ewa Honorable Zaake Francis Butebi oluvannyuma lw'okubeera nti jjo yazindiddwa era nga mu kuzindibwa embeera eyabaddewo teyabadde nnyangu naye abasajja abo twasobodde okubeera nga tufuna byonna ebibakwatako, tufuna amanya gaabwe bonna. Buli eyabadde mu maka ga Honorable Zaake amateeka gagenda kumukwatako. So yembeera eyo eyabaddewo era ye update gyenjagala okubeera nga mbawa olunaku olwaleero. So yenteekateeka bwetu bwe yabadde ze update ebbiri zenjagadde okubatuusaako. Kati ate tugendagendako ate ku mulamwa omulala gwenjagala muwulirize gwe tugenda okwogerako wano ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Naku olwaleero bwe tugenze kutuukira olwaleero nga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ayongedde okuwanika ebbango because genfuna ti Guinness Book of Records watali kuwananya kwonna egenda muteeka mu kitabo kye bayita Guinness Book of Records abeeremu ng'omusajja akyasinze okukola live concert nefuna abantu emitwalo 3 nga bonna balaba omulundi gumu. Nga balaba omurundi gumu wetwogerera olwaleero live concert eyo egenze mu bantu kakadde kalamba ekitabangawo mu nsi yonna. It's a record. Nolwekyo ngenda kuleeta muganda waffe Ssentongo Nambale Bijanjaalo naye ayongere okubaako kyabagamba kiki yalayize kiki yeyongedde okutegeera mu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva ku sheye yabadde ku online. Ssentongo Nambale ono Bijanjaalo y'omu ku ba political activist abazze babeerawo ebbanga lyonna abalaba ebyobufuzi mu ndaba ey'enjawulo ennyo ate nga basajja ba mulamwa abalemedde ku nsonga abagamba nti Mwai Museveni ayagala tayagala alina okugenda. Nolwekyo ngenda mubatuusaako
abenga alina kyabagamba mu ngeri emu obendala kasa updates zo mazo zibawa tugenda kubaganyamu ebirowoozo mufune ku ideas ezenjawulo mufune ku bantu baffe bano ab'enjawulo abageza kukulanga babasomesa tusobodde tukulanga eggwanga lino tulitwala mu maaso n'okulanga Mwai Museveni tumutwala nga kaguddeyo n'olwekyo Mr. Update awo kati wentuuse kamba we mugana ffe Ssentongo Bijanjaalo abatulaba muli muti eyo mwebale nnyo okugoberera page eya Segirinya Fans page. Abantu bangi embeera ya coronavirus baali bagyeraliikiridde nnyo era abasinga obungi ku mmwe nga mulowooza ki ensi ekoze eki ekomye. Omuganda agamba nti eryokanga n'etonya ne tulaba ensiisira buzenkanya emiki emyoyo. Bw'otunuulira coronavirus abaana nno bangi mu nsi bagenda babuuza ekibuuzo kino senga okusoma kuli bakuzeemu. Abantu bajja kubabuuza ekirwadde ekyasaanyaawo ensi oba ekyabuutikira ensi. Abasinga tebajja kumanya linnya lyakyo. Abasinga bajja kwogera ku kigambo coronavirus naye ng'ekirwadde ekituufu bakiyita COVID-19. COVID bwe bulwadde obwazuulibwa nga bwazuulibwa mu 2019 ogwo omwaka gugenda kuba gwa byafaayo nga gwako. N'olwekyo COVID-19 kobeere mwana ali mu P7 suubira ekibuuzo ekyo ng'okola ebibuuzo. Kobeere wa senior 4 tosobola kumalako bibuuzo bya senior 4 nga tekirabiseemu ante nno mu pepa zonna. Nammwe aba senior 6 oba oli awe munaaba mukola general paper mugenda kubuuzibwa ekibuuzo ekyo ku ngeri ki ekirwadde ekyo gye kyakwatamu ensi. Oba oli awo n'abali ku university temuyina bwe mugenda kukidduka. Waliwo ne bannaffe abagenda ku makiwa entry abayingira Makerere okuddamu okusoma. Bw'oba okola makiwa entry like it or not ekirwadde kiyina okubuuzibwako kyakosa kitya economy kyakosa kitya ensi. Ebyafaayo bitugamba nti mu 1974 ebintu bino byabeerako mu nsi. Waliwo kye tujjukira kye bayitanga economic depression nga twakava mu World War II. Ensi yatuuka ekiseera nga terina kyakukola, abantu ne balwanaganya ekimala, abantu ne bagenda mu kye twayitanga Cold War. Cold War yaviiramu abantu buli omu okusirikira gyali ng'alwana lutalo lwa byanfuna ne kivaamu kye bayitanga economic depression. Abaana baffe na buli kati kye bakyasomako. Muganda wange Segirinya mbadde nzija nkufolowinga naye ndabye byosomesezza nga birimu omulamwa era bannayuganda n'abali ebweru w'eggwanga beetaaga abantu nga bano Basegirinya mubawanirire kubanga bakolera mu mbeera ey'obugubi. Bw'otunuulira omwana ono Sakwa Eric nze muyita mwana kuba tulina gye twava ffe okuva edda nedda nga tuli mu struggle. Sakwa y'omu ku bantu abaali basigadde mu UPC yalina omwogezi omu nga bamuyita Eric Sakwa n'omuvubuka omulala namulaba n'Embabazi ow'ekitiibwa Mbabazi erinnya ndyerabidde. Naye Eric Sakwa olunaku lwasala eddiiro nzijukira nali naye ku radio emu bagiyita Radio Simba nga tulina talkshow gye tukola ku buli weekend n'ow'ekitiibwa Evans Walusimbi nga tuli mu kwogera ku biruma abantu. Eric Sakwa nga bwe tumala okukola talkshow ffe tumubudaabuda ne tunoonya ne tugabana 10 kye tulina mu nsawo asobole okutuuka gy'akola ki gy'alaga. Ekyennaku Eric Sakwa bwe yamala okwawukana naffe kumbe ku lunaku oluddako ku lwokusatu bagenda mulangirira naye nga tubadde ffenna ku Sande olw'eggulo. Kyatuluma nnyo ne tugamba ensi eragawa. Abantu lwaki beerabira struggle ne balowooza ku ssente. Munnayuganda njagala kutegeeza nti abantu bangi nnyo muyaayaanira change naye batono nnyo abeetaba mu change okugituukako. Tubeere bantu balungi bwe tuba tulina kye tusazeewo nga kigiyamba ggwanga lyaffe tukifiireko oba oli awo tugende mu mbeera endala ey'obuwanguzi. Mukadde waffe Segirinya abadde ayogera ku live concert. Eno live concert mu byafaayo by'ensi yonna ekutte ekifo kati kya ku mwanjo
oba oliawo mu 1994 omusajja eyasembayo okukola live concert bali bamita Stewart eyakwata abantu kumpi ezaali zikutukkiriza miliyoni 3 yali ebadde teddibwangamu. Naye olwaleero owekitiibwa Honorable Bob Wine yakoze ekintu buli omu kyeyabadde talowooza, nentuuka n'okulaba mwami Museveni ng'asinzidde mu State House ali mu kulabako n'akanula eriiso n'atuuya n'entuuyo okubula okumugwa mu kiwanga ng'alaba omusajja gwasibidde ewaka oba oliawo essaawa zino ate asemberedde abantu mu ngeri emu oba ki endala. Kiki kye tuyiga mu kino? Ekituufu kiri nti youth emancipation, omulembe gw'abavubuka nga bwe mwalaba bwe twalwanirira women emancipation, nga tulwanirira abakyalo okulaba nga basembera ku mwanjo. Essaawa zino omulembe gw'abavubuka, nina olukiiko lwe nabaddemu ennaku ezo emabegako sijja kulwogera kubanga enewaffe baatugaana okwogera okuteeseganya n'okubaako bye tuwawaanya, naye twabadde tugezaako okwogera ku kiki ekiyinza okuva mu COVID-19. Ebiseera ebisinga bwe tuba nga tuli mu kwaseesinga ebivudde mu COVID-19 tufunamu ebirungi bye tugjeemu n'ebibi bye tukoze eki bye tugjeemu. Naye bw'otunuulira Uganda olwaleero osobola okukkiriza nti we have got more merits. Tufunyeemu birungi okusinga obubi. Abantu tebafunye mmere, kyekibi ekituukibwako olwaleero. Abantu babasibidde ewaka, kyekibi ekituukibwako. Abaana tebasomye, kyekibi ekituukibwako olwaleero. Naye ebirungi tebirabika kubanga tebiri immediate, tosobola kumala gabikola ki gabiraba. Naye bannayuganda njagala kubabuulira, owekitiibwa Bob Wine yakoze live concert. Waliwo mukwano gwaffe bamuyita Jose Chameleone, bwe yali akuza birthday yagenda ku YouTube naye n'akola ekintu ekyefaananyiriza bwe kityo, lwakuba kyo tekyavaayo ng'ekyono omubanda wa Kabaka. Ate ne tulaba nti ne radio ne TV ezimu ezibadde zirudde ebbanga nga teziyina audience zaatetenkanyiza okulaba nga zifuna audience nga NTV, NBS, BBC radio ya Ssaabasajja Kabaka, ng'abantu bateekateeka show ku ma TV gaabwe ne baleeta abayimbi, abantu ebivulu ne babirabira mu mayumba. Kakati kino kigenda tuyambako tutya? Munnayuganda atudde wano tunuulira coronavirus ntagenda kuggwa leero. Okuŋŋaana kuyinza obutatandikirawo ne bweba lockdown ekoze eki ewedde. Tuyinza okutwala ekitono ennyo emyaka 2 okuddamu okulaba ensinga erikavalinze. Olumu nategeeza abantu nti bwe baba nga bakuzuula vaccine ejjanjaba ekirwadde oba egema ekirwadde, World Health Organization kiyina gitwalira emyaka 10 okwaprovinga vaccine eyina okujjanjaba abantu. Naye olwaleero tuyina ensi zetuwulira nga zitugamba zo zaazudde eddagala erijjanjaba ki ensi. Tulowooza nti oba oliawo beenoonyeza biki byabwe. Naye senga tutwala emyaka 2 nga tukyali mu mbeera eya lockdown, eya karantini, ey'obuteesemberera, tulina okubeera meters eziwerako, kitegeeza tewagenda kubeerawo kukuŋŋaana kufuna bivvulu, tetugenda kuddamu kukola business nga bwe tubadde tuzikola. Business towns ezisinga zigenda kukendeeza following, abantu bagende mu byalo batandiko abamu okwetaba mu bulimi, kubanga bw'onoonyereza mu byalo okulima kweyongedde nnyo mu myezi gino 2, so nga abantu baali basuula okulima kwe Uganda ate nga yemu ffe twalina okulima nga main what economic activity mu Uganda muno. Kakati abantu badde tebakyalima, naye ne bw'ogenda okwetolola wano okumpimpi we tusobola okutuuka mu Wakiso, Mpigi, Luweero, osanga abantu balimye, abantu bafunyeemu ekyamaanyi. N'olwekyo internet abantu bagenda gikozesa batya? Internet is business. Senga tutandika okugikozesa obulungi. Internet erina YouTube esasula senga ogiteekako obudde n'ogiyiga. Twitter osobola okufunirako bakasitoma, WhatsApp at the same time ne Facebook messengers n'ebirala.
waliwo ne apps nyingi nnyo bannayuganda ze beetaaga okulowoozaako bakole tukozese emitwe gyaffe okulaba nga ne bwoba tovudde wako osobola okufuna ki essente. YouTube, internet, Facebook pages. Olwaleero muganda waffe omuvubuka omuto Kyagulanyi Embula Kalevu atulaze nti osobolera ddala okubeera wooli n'obeerako kyokolera abaki abantu. Ensi ezaakula tewali kintu kyonna kikolebwa ng'omuntu tanoonyereza, tewali kintu kyonna kikolebwa ng'omuntu tagugulinze, tewali kitali ku kompyuta. Naye ffe tetuwadde nnyo budde bwaffe kompyuta. Kompyuta tuzikoma mu kwanirako, ku whatsappingirako hi baby, kweweereza bifaananyi bya buseegu, naye tetufaayo kusomerako, tetufaako kutundirako bye tulina, tetufaayo kunoonyerezaako bye tutamanyi. N'olwekyo nze mbagamba COVID-19 ebeere lesson we tusobola okuyigira ensobi zaffe zitwali tutakola ki, zitwali tutaatereeza. Essaawa zino tupredictinga nti lockdown egenda kuggalawo. Naye lockdown we tugenda ogiviiramu abantu bangi bagenda kudeterioratinga mu mirimu gyabwe. Abantu bangi bannayuganda ku buli 100 ababadde mu kibuga ng'abaweza miliyoni 5 ze bakozesa mu maduuka bali ebitundutundu 15. Ebitundutundu 75 oba 85 weesanga nga babadde bakozesa mitwalo 5 okuva nno ku mitwalo 2 okutuuka ku bukadde 3 nga ye capital gwe bakola ki gwe bazannisa. Kati lockdown teyakuba kodi, teyalagaana na muntu. Ekiseera kyajja nga ensi balina ogiggala, abantu badde ewaabwe bakole ki, batuule. Balina okubeera ku TV basasula omusolo gwa TV, balina okusasula amasannyalaze, balina okulya, balina okwejjanjaba. Mu mbeera eno kitegeeza buli lunaku ekitono omuntu ne bw'aba badde akozesaako emitwalo 2 ogenda kumalako lockdown oba mutwalo gumu ogenda kumalako lockdown y'emyezi 3 nga munnayuganda ayina emiliyoni 1.8 gy'akoze ki yeyejjeeko. Kati bw'obadde olina capital wa miliyoni 2 jjukira pulezidenti wa wano talumirirwangako bantu, kubanga senga abadde alumirirwa abantu ensi etaliimu business tewaliwo lwaki ogamba nti landlord asigale nga abala emisolo gy'abaki gy'abapangisa. Tewaliwo nsonga lwaki ogamba nti temujja emisolo gy'amasannyalaze togisala. Tewaliwo nsonga lwaki amazzi togakola ki togasala. Pulezidenti ajja kugamba nti mulindeeko abantu bwe banaddayo okukola banaasasula. Naye kati omuntu akolera mu dduuka lya mitwalo 5 alina capital wa miliyoni 3 oba 5 aliddeko 2 agenda okutuuka ku mulimu nga bamubanja emu kitundu, kitegeeza bagenda kukwata byakola ki byalina. Kati gwe munnayuganda ali eyo bw'oba otudde waka emyezi 3 nga toyina kyoyiyiza, tetwagala kuyiga kuwandiika, tetwagala kuyiga kusoma, twagala bintu byangu. Mu Uganda buli kimu tukisobola, tusobola okusimba omuceere kube ekibimba gyeguli. Naye munnayuganda asobola bijanjaalo, kyakwata empeke n'asima ewantu n'asuulayo ne kimera mangu. Bw'omuganda tugende mu kisenyi tuggyemu ekintu ekyebbeeyi takikola ki takisobola. Tuyige okwekaluubiriza, tukaluubirize ku bwongo bwaffe oba oli awo tufune ekyaki ekisingako obulungi. Basebo ne bannyabo abali ku mukutu guno ebimu tubyogera nga twagala muyigemu. Eno season ya kufuna kyakuyiga. Tetwagala twekubagize bwekubagiza, tetwagala twenyamire bwennyamizi, naye season eno yeetaagira ddala okubeerako kyetukola ki kyetuyiga. N'olwekyo njagala okubeebaza buli muntu yenna ali eyo ng'afunye ekyokuyiga mu kukola ki mu kyensomesezza. Ante ndowooza kyalibadde kya buvunaanyizibwa nnyo peegi eno netandika okubeerako okuyigiriza abantu. Tuvuge tutya mu bwavu, kubanga Segirinnya okuva edda nedda mumanyi nti alwanisa nnyo obwavu. Kati bw'abeera nga ainitiatinze embeera eno ey'okutandika okuyigiriza abantu, nakyo kirungi. YouTube eno yeetaaga okujja ne tukisomesa buli muntu. Ogitandika otya era ogizimba otya? Page ogizimba otya? Tukozesa tutya internet okuva ku level esooka okugenda ku yokumeka ku yokubiri, kubanga lwakubeera nti ensi yaffe teyagaliza bantu kugenda mu maaso. Naye tewali nsonga lwaki abantu abagula
lwaki abantu abagula airtime obasasuza ki internet yali badde yabwerere abantu ne bajanguyirako abantu mangu okufuna services abantu ne bangu okugula ebintu because transactions ezisinga zali badde zikolebwa ku internet. Naye mu mbeera eno mukadde wange Segirinya njagala okwebaza olw'okubeera ng'okoze eki ng'onkyazizza okwogerako ki eri abantu 221 mulabamu akasatiro kangi olw'ensonga nti ekisooka bannayuganda bali bali anxious to change baagala kukyusa naye ate obuzibu bwe tulaba obuli mu 221 nti bannayuganda bangi baagala change naye tebaagala kwetaba mu kuleeta change kyekino ekintu kye twagala okusomesa abantu nti omuwendo gwe mulina ogwagala okufuna change senga mugwongera kwaba abantu abaagala okuteeka change mu nkola tulekerawo okubeera abatiitiiza ennyo mu kusalawo tulina okusalawo nga tulina gye tukola gye tulaga tosobola kuŋŋa nti oyagala nkyukakyuka ate n'otetaba mu kuleeta nkyukakyuka okulonda teeka okulonda teweetaaga kusasula kitole kya sabbuuni okuwaayo akaluluko teweetaaga kuweebwa nusu 10 kuwaayo kaluluko naye oba bakuwa $50 manya $50 otunze bulamu bwa myaka 5 buli mwaka gulimu ennaku 360 ennaku 360 taimuzi 365 kubisaamu emyaka 5 obeera mu nnaku 160 plus togenda kuba na mirembe togenda kuba na ssanyu omwana togenda kufuna nguudo nnungi health services togenda kuzifuna waliwo kye tuyita food security munnayuganda ali eyo olwaleero mulaba Uganda eriisa abantu obuwunga obuvundu naye mwebuuze obuwunga obuvundu tubujja waffe nga bannayuganda kubanga tetuyina materekero ga mmere nti tuyinza okubeera nga tuwa reference nti emmere eyo yatuvundako juzi cooperatives zonna President Museveni yazisaanyaawo akawunga ako n'ebijanjaalo ababaka ba parliament badde babuuza babiyita linnya ki kubanga ffe mu Uganda tumanye ebijanjaalo kawuula Nambaale ng'erinnya lyange Kanyeebwa ne Magereke bye bino ebijanjaalo ebyebika ebiki ebingi naye twalabye ku bijanjaalo bye tutamanyiiko bye tutalabangako nga bikaluba babifuuyira eddagala naye intelligence gye tulina nti tebiva na wano babijja bweru ne babireetera bannayuganda bakole ki ate nga bye batuliisa it is dead stock. N'olwekyo senga tuyina president ayagala ensi ye senga tuyina assurance ku food security naye tetusobola na kutereka mmere. Ministry of Disaster Preparedness simanyi kyekola senga mu budget esomebwa buli mwaka mubeera mu ssente ezigerekebwa ne bagamba nti omwaka guno tuteeseteesa obuwumbi 200 bugenda kugula mmere yakwetegekera kiseera kyakazigizigi naye weesanga nga tetuyina food security abantu baffe abeebududa bwe bagwamu ekidumusi oba okubumbuluka kw'ettaka weesanga ng'omuntu agenda okubadduukirira ate bagiyita Red Cross oba UN. Ffe gavumenti yaffe eva tweteeka mu mbeera yakusabiriza yakwesigama kukutuyamba yakutuwola ne weebuuza biliyoni z'essente ezibbibwa buli lunaku zo ziragawa. Olumu natula wansi ne mbalira bannayuganda ebiliyoni ne mbagamba nti biliyoni ya Uganda erimu miliyoni 10 emiliyoni 10 n'obala nti emu 2 paka ku 10 n'okwata 10 ekirala paka lwogatta ekikumi emirundi 10 naye biliyoni y'essente ne bw'ogamba nti kandyeko omutwalo gumugumu buli lunaku ogenda omalako omwaka ng'olidde miliyoni 3.6 ng'olidde ku biliyoni yaki ya ssente ne weesanga nga ofisi zaawe miliyoni 9 mu mmeka mu 3 ne bw'ogamba nti ndidde mutwalo gumu mutono kandi emitwalo 10 era omwaka gugwako ng'oliddeko miliyoni 3.6 noweesanga nga okyafisizaawo miliyoni 9 mu 6 onfuna bulungi
naye ne bwogamba nti era akakadde emitwalo 10 mingi mitono nnyo kandyeko 10 buli lunaku kantwala akakadde kamu kemba nteeka mu nsawo ndye era weesanga ng'omwaka olyako miliyoni 360 ku 10 ne weebuuza wendiridde akakadde ku kawumbi kamu buli lunaku omwaka gugenda okugwako nga nfisiza miliyoni 603 naye n'owulira ku rediyo buli rediyo amawulire gagenda okugwako tumusiime atwaliddwa mu kooti yabbye obuwumbi 4 omuntu ki enkya n'owulira gundi yabbye obuwumbi 750 talina kye bamukola okujjako okumuteekako mu kkomera ne batuwuddisa ebyo ne bikola ki ne biggwa munnayuganda lwaki tetumulumirirwa 2021 bannayuganda beetaaga okubeera abanyiivu ennyo beetabe mu kuteeka kyenji mu nkola temwagala njagale ntwagala ki kyenji mugyetabeemu giteeka muki mu nkola buli lwonaataba okuteeka kyenji mu nkola ogenda kuyambibwako okujanguyiriza nze ntera obbagamba nti oluusi the great question is of the day should not be solved by speeches and resolutions but sometimes you need to apply blood and iron abantu abo mwetaaga n'okukkiriza babakubeko ku miggo obo mufe mukole ki mufe tetusobola kugamba nti transition egenda kujja nga tumasajinga nki masajinge gwe n'obeerawo ng'ozitowa nusu 12,000 oweeyakaluluko nga ne President Museveni akyewanirako n'agamba bannayuganda nja kukubisaayo wali ssente mbagabire bajja kumpa ki ssente bajja kumpa akalulu n'olwekyo kyembagamba nti embeera Uganda gyeraga yegenda kuba nzibu nnyo naye tubasaba mulekerawo okwagala obwagazi kyenji mwetabe mwaba bagiteeka muki mu nkola ku luno mulekerawo okusaba aba opposition ssente mulekerawo okukalubiriza abantu bw'osanga Sekirinya nga alina olutalo lwalwana mukwatireyo 15,000 ozimukole ki ozimuwe mugambe genda maaso aluta kontinuwa abantu beeraligirira nnyo ekigambo kufa naye omuntu tafa mirundi emeka 2 omuntu mu nsi afa omulundi gumu n'olwekyo gwayagala enkyukakyuka weetabe mu kugireeta tolowoozaako ndowooze weetabe mu kuteeka enkyukakyuka muki nze mbadde nninza bannayuganda baffe nga bafa njala naye munnayuganda yeerwanyeeko asurvivinze for the fittest okujjako ba minority few naye munnayuganda weebuuze embeera gyabadde mu Uganda takola ki togiraba olumu nali njogerako n'omuntu omu yatwala obuwunga ku task force n'agamba obuwunga buno babunteere Masaka ewaffe bajjo n'agamba okuva lwe nabutwalayo nkubye mu buli koona ly'ekitundu kyewaffe tebatwalangayo ki kawunga nze ndi weekawempe mu kirokole zone ewaffe tewalinyangayo kawunga bwe bajja baagaba ku njegoyego mu kirokole tebakola ki tebagabayo President Museveni simanyi bwatwala bannayuganda bwe yali atandika okugaba kawunga yaddira ekigambo vulnerable poor n'akiwandika kaveera n'agamba portion belongs to the should be given only the vulnerable poor naye vulnerable poor yoyo omunaku masiikini kaalaala munnayuganda abeera atya masiikini mu nsi ye ng'awa omusolo naye nga n'emmere gy'ogenda omuwa wasabiriza nsabirize kyokka nga ne food security togikola ki togirina emmere wagisabiriza busabiriza n'emmere ne bagamba nti sente zizino egy'okugula emmere ate nayo n'ogigula bbali ng'ate ogulayo nfu eri expired oba otya omuntu kiro z'ebijanjalo 3 nga bw'alonda ajjamu haafu really ng'ate ne haafu nawulira nti bagifumbira wiiki munnayuganda waba akigwa atanyiiga kyovula bankugamba olina okwetaba mu kuteeka enkyukakyuka muki mu nkola buli lwoteetabe mu kuteeka nkyukakyuka mu nkola ogenda kusigala nga otunula bwoti fe abantu abamu twekyawadda tulinda ekijja kikole ki kijje munnayuganda ekiseera kino kyalikuwadde kyakuyiga nze nabagamba mulina okwekakatika mu kigavumenti kino ebbanga erisigaddeyo paka lwekigwa nga muli stede totunda mutwe gwo teweetunda nino sente mmeka olaba abaana nti mbadde wa prochange n'akyuka n'obuuza bamuwadde ki nti bamuwaddeyo miliyoni 5
naye miliyoni 5 mu Uganda zirimuki n'olwekyo twekkirizise eno system wadde volongoto tukikkirize nti akalulu ke tugendamu kakwebereramu buli ali wooli weekole ki weebereremu tusobole okulaba nga ensi yaffe etuuka mu nsi ki ensuubize kano akalulu kayina okubeera nga tukageraageranya ne coronavirus wajjidde munnayuganda yali talowoozangako nti omusajja omu akulira ssente za Uganda Emmanuel Mutebire bw'alikeera ku makya n'alwala olimusangako emulago kati bwe balwala babakukusa na bukukusa tuyina abakungu bangi aba gavumenti baafa dda mu kiseera kino ekya coronavirus tebaagala kubalanga kubanga tebaagala bamanyewo we bakoze eki we bafiiridde omuntu bw'alwala omusujja ne bamutikka n'agenda e Germany bw'alwala ekifuba n'agenda e Indonesia bw'afunamu akantu katono nnyo nga China kakati n'olwaleero mukole eki mugende kino ndowooza kyalibadde kituwa kyakola ki kyakuyiga gwe n'obeera nga wasanga ensi ng'eyina amalwaliro agaabeerangamu eddagala kati bifulukwa n'obeera nga wasanga ensi ng'erina enguudo wadde zaali ntono naye nga nnungi kati byonna binnya nezookoze zennyini tezisobola wadde kutwala mmotoka mmeka n'ogamba nti kale okozeeyo ku luguudo lwe tunaanyumyako mu byafaayo kye tuyita eno gyayita northern bypass ne southern bypass expressway naye n'ozikolera emyaka 15 ne basooka bakuwa sene n'ozibba n'okolako era olugenda emugga ne bagamba ezo wazibbye ziseseme n'ogaakankole embeera efaanagana bwetyo gye tulina okukola ki okulwanisa n'olwekyo nze ku lwange ngenda ne ngamba abantu nti korona asinga ne Museveni obubi omuyeekera nga yava mu nsiko n'atavaamu buyeekera aba muntu muki mubi gwe okuva lwe wajja nga buli kintu okitwalanga buyeekera ebyenjigiriza n'obivuga mu ngeri ya kiyeekera ebyenfuna obivuga mu ngeri ya kiyeekera ebyobulamu obivuga mu ngeri ya kiyeekera ebyobulamu obitwala mu ngeri ya kiyeekera gwe n'obeera nga buli luvannyuma lwa myezi 6 olinayo akakundi ka security kookola n'ogamba nti kati LDU luli SPC luli ofuna bulungi ffe twabyerabira mu Uganda munnayuganda weetabe mu kuteeka enkyukakyuka muki mu nkola mulekeraawo okugirowoozaako mbu we need change mugyetabeemu change mugenda gibeerako mutya yamba kwabo abayina emitima emigumu gwe buli wootayambe omuntu agenda kwenyiwa akome mu kkubo olutalo lumuleme okukola ki okutuusa njagala kusembyayo nga mbagamba ebigambo bino eno Uganda erina amasiga 3 erina amasiga ameka tuyina legislature tuyina executive ne judiciary tuli fena buli siga lyolowoozaako lirina kuba independent naye tetukyalina siga lyonna liri ki independent parliament eri compromised tetukyalina parliament tuyina bintuntu ku makya boogera kino enkya bakeera boogera ki kirala judiciary bamala kuba buki busimu kakati mwe mulowooza Uganda eragawa buli ali gyali teeka obukyayi ku mutima gwo ogende nti emyaka 35 kiyitiridde twetaaga nkyukakyuka oba tutya oba kiki oba tutya naye ffe tukooye okumasaajinga dikiteeta emyaka 35 ogimanyi bulungi emyaka 35 nga munnayuganda bamukalakata tetuyina security ku mirimu n'obuweerera omwana tetuyina security ku bulamu bwaffe munnayuganda buli kadde afa we don't have security ne food security tetugiraba nze waliwo n'ekinneewuunyisa President Museveni n'olema okuliisa bannayuganda akawunga n'ebijanjaalo okumala emyezi 2 nze nga nze president sikaze eggwanika ly'ensi gwe buli dakika n'obeera mu politics n'olema okuliisa bannayuganda district 2 bwe ziti Wakiso ne Kampala just districts 2 naye gwe ng'oyina ente obukadde 2 oguze corridor namba oteekamu nte
oteekamu nte gwe zizo zisobola okubeerawo abasawo abalungi gye bali buli kimu gyekiri naye bannayuganda abantu abasasula omusolo ogugula eddagala ly'ente ezo tosobodde nakubalabirira abantu n'olema okubaliisa akawunga n'ebijanjaalo kale baali bibawadde nga bivundu naye nga buli omu akoze eki naye n'okubifuna abantu ne batafuna. Shame on you President Museveni ne ttiimu yo. Simanyi na kyogenda kugamba bantu bw'olidde ogenda bagamba otya bw'olidde ogenda bagamba otya akawunga obuwunga n'ebijanjaalo. Can you imagine? Simanyi bannayuganda mwetaaga okuva mu kwagala obwagazi change eyo mubeere part of it, mubeere part of the change tusobole okubeerako gye tukola ki gye tulaga. Bwe munaakikola ekyo mugenda kulaba nga ensi yaffe etuuka mu nsi ki ensuubize. Njagala okusembyayo okwebaza bannayuganda abeewaayo ne mwerekereza ne mulwana okulaba nga mwekakatika mu bukulembeze obufu buno ne mugamba nti katulwane okuwangaalira mu bukulembeze buno obulungi tusobole okubutuukako. Abaana ba Bobi Wine balina obulamu obulungi nga ye waayagalira okukuba omuziki gwe wagukola ki wagukubira kati saa zino takyasobola nakwetaaya kugenda wakola ki waayagala. Zaake mwana muto naye weesanga nga balwanagana n'abantu bakulu naye nga n'abakulu weemuli abamu mutunula bwe muti. We need to lift up the youth. Basobole okutuuka mu bifo eby'obukulembeze. Oba oliawo tukomyewo ensi yaffe mu kweyagala. Munnayuganda takyalina security mu nsi ye. Omuntu wa myaka 9 bw'aba yafuga nga ye yajja n'agamba nze nzize kulunula nsi be yajja nabo bonna bamugamba ffenaffe tetulina gye tulaga kubanga gwe okyakola ki okyaliwo. Ministry tezirina nkyukakyuka zezisobola kufuna ng'ogyeko okukyusa ebifaananyi by'abantu be mulaba nti ono Minister of State Permanent Secretary abwe mumanyiyo naye waliwo ebifo ebitakyuka ne weesanga nga President ebbanga lyamala nga abba n'abantu. Omwana bwakusanga ng'obba enva gwe bw'omusanga agamba ki? Kyova olaba wasanze Kadaga ng'ayombagana ne President bawanyisiganya ebiki ebigambo. Kadaga okugaba ssente ezo naye ayina ze yasooka oyisaawo mpisizaawo ennyingi ffe tututta obutono ate gwozo tugambye muzizzeeyo enzizo nga tezikoze eki tezikomyewo ekinnaku nga ssente bazitutte kyokka nga tulina n'endala ze baatuwa obuwi empitirivu zo tezoogerwako. N'olwekyo munnayuganda omupiira guli mu ngalo zo. Ffe tugenda kukola kye tusobola. Ayagadde atandikiraawo tugenda kukola kye tusobola naye bw'obanga tosobola yamba ku oyo akola ki asobola ku lwa Katonda n'ensi yange. Okuba zaake nze kunze okuba zaake kunze nga munnayuganda amanyi politics. It is a part of a rotting regime. In fact tekitwewuunyisa na nnyo nze bwe bakuba zaake ntera ne ŋŋamba senga baamusse I'm sorry to say bamutte ndowooza lwe munaanyiiga. President Museveni bw'akuba abantu n'akuba abatembeeyi abakuba kitono akubire ddala kati bwe buba bwavu abwongeremu ddala bulumire ddala baki bannayuganda. Nze kinnuma n'okunnuma abantu beetaaga bamanye nti ensi tekyali yaabwe. Waliwo ebufalansa eyo omukazi baali bamuyita Marie Antoinette edda ku mulembe gw'Abafalansa abantu baabulwa emmere ey'okulya bwe bagenda okomplaininga ku lubiri lwa King Louis III omukazi n'avayo n'abagamba oba omugaati guganye mugezeeko keeki. Kakati Janet Museveni juzi yatugamba
bw'oba ebitabo okusoma kuganye mugende ku laputopu musome naye abantu tebalina kye balya nga nti obasindika ku intaneti tuli fena abantu tebalina kye basobola kwetuusaako ate obagamba bayigirize abaana okuluka ebibbo bayigirize abaana ng'abaddala na bubadazi kubanga bazzukulu bebbo bali bulungi mukama mulungi bonna bali wano fenna kati twenkanankana mwekyenjawulo kyemulina nti mutambuliramu esi naye mu Uganda Maria Antoniette ayina ki instigation nene gye yakola mu kunyiiza abaki abantu naye President Museveni bwajja na siye mukadde n'alyoka atuvuma those are rubbish those are stupid mwenna pigs nembuuza nze lumu nabuuza abantu embizi mama w'embizi ne taata w'embizi ye bamuyita batya I'm sorry to say kakati gwe bw'oba tosobola kuwa bantu b'okulembera kitiibwa and you want them to bow to you and give you respect nolwekyo nze sigenda kujja wano kugamba nti President Museveni kyakoze okukuba zaake kibi President taata tukusaba tegeeza SFC bwejja okukuba zaake ku luno ekutuleko kugulu lwaki bannayuganda oba oli awo bagamba banyiige obaviire baganye basobole okunyiigira ddala waliwo kyengezaako bateekamu mulekerawo okuwoza nti we want change be part in instigating what change be part in instigating change temusobola kufuna change nga temugyekoze eki temugyetabyemu tiyagaasi obutiyagaasi naddusa abantu do you think anybody can be fired ne bakuba abantu emitwalo ebiri nga temuyina abayambako people are there waiting to see nga babayamba naye temusobola kutandika abo be basinga otutya bwe baba tebatutya lwaki batambula na kadenge 10 if you are not the bosses of those people lwaki batambula ne kadenge zisukka mu 5 oli n'atambula ng'agenda kujjako tugeze egayaza n'asooka aweereza amagye emitwalo 3 mupangise buloogi bwonna obuliwo supermarket zonna muziwambe ebizimbe byonna muyimirireewo oba oli ddalingi w'abantu lwaki otuuka ku mbeera eyo prime minister wa Bungereza akulaga ye yagambye afa n'abantu be akira ku makye n'avuga eggaali without any security naye owaffe tasobola wadde kutambula juzi yabadde azze kulambula biiki z'abanne ezabadde ziyingiddemu amazzi ezibooze naye ng'oyinza ogamba awo wonna waliwo barracks kyannaku byengezaako okwogera mubitegeere mubijjemu ekyokukola ki ekyokuyiga we cannot go into a transition nga tetwetabye mu kugiteeka mu ki mu nkola gwe bw'oba tosobola yambako oyo akola ki asobola obuyinza buliwo Museveni tawangulangako lutalo yekka yaluwangula n'abataata baffe bajjajjaffe baganda baffe yensonga lwaki olwaleero atuvuma nti tuli mbizi atulaba tetutegeera ye yasobola okugenda mu nsiko n'emmundu tugeze 27 naye ffe tulina amaanyi g'akalulu tukatunda nusu 5 kitole kya sabbuuni n'ateekawo obumamba ku makubo nga tebulina nekyekugenda kukola because President Museveni tayina tiyagaasi asobola kukuba Uganda kumala wiiki mmeka 2 bw'aba mulina nnyo asobola okukubira ennaku 3 nani stop n'akola ki naggwamu naye munnayuganda obutiitiizi bukulinganga obutiitiizi kino kituyambe ki luli bannayo ababadde ebweru badde batugamba nti ffe ekitulemesa okuteekinga action nti tuli bayala tetulina mmere yakulya kati emyezi 2 mbadde mulyaki mbadde mukola ki mulyaki let us survive for the fittest tuteeko enkyukakyuka muki mu nkola n'olwekyo nze kubye bakula abantu bongerereko ki ddala kubanga munnayuganda bw'ogenda okulaba mukyalawo okumutwala mu ddwaliro azaale
n'atuuka omusawo n'amuziimula n'akufiirako mu ngalo lwojja okumanya nti ensi yeetaaga obukulembeze obusobola okuwa abakyala eddembe. Munnayuganda bw'ona agenda ku ssomero omwana we okusoma n'omuweerera mu bugubi n'amala okusoma n'akutuulirira ewaka n'azaala abaana 4 5 nga tafunye wadde muki mulimu, lwojja okutegeera nti ensi terina makulu. Kati essaawa zino tuli wano tunoonya kyakulya, abantu banoonya kyakulya, tetulina food security. Kubanga nze mbabuuziza ebijanjaalo bye bawadde abantu babiyita linnya ki? Teri abikola ki? Abimanyi. Ye babadde babiterekerawo ebyo gye byavundira, tetuyinaayo. Kati tulina okuimportinga ebijanjaalo ekiro, kyova olaba afiirawo okufa n'obutanyaga trailer tezirina kulekerawo okukola ki? Kuyingira. Trailer no. Naye ebirala byonna bikoze eki? Onfuna bulungi. Kati n'olwekyo mukama wange Segirinya ne ttiimu yo bwe mukola emirimu, nsaba okubategeeza nti enkyukakyuka eri mu ngalo zaabo. Ffe kyetukola olwaleero kyekino, kyetukola kyekino. The great questions of the day shall not be solved by speeches and resolutions, but by blood and iron. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ku lwa Katonda n'ensi yange, okufa kumu n'okuzaalwa kumu. Mr. Update leero mbaleeteddeyo ku mugenyi muganda waffe oyo Nambale abadde agezaako okubaako ensonga za tematema mu ngeri emuba mu ngeri endala. Nambale ono mwali mwamwerabira, ye musajja waffe yavaayo eyali awaabidde mbajjukizeemu bagimwerabira nnyo, ye yali awaabidde muganda waffe Sebuholo oba gwe twandiyise Sebunnya bwe yali agenda okuwasa Leema. Musawo nga yagamba nti musawo ate abeera atya ng'ate ali ensolo za jjanjaba. Kugamba yensonga yebwetyo bwe yali awaabye naye ne muganda nedda Sebujjayo omusango, era omusango bwe nayogera naye n'agujjayo. Embaga n'egenda mu maaso, then ne twambala gawuni ne tukoona akagatto. Leema n'agenda bw'atyo. Yoyo muganda waffe Nambale yali awaabye, mubadde mwamwerabira naye ndowooza tasomesezza bubi, ndowooza musiimye. Tasomesezza bubi musiimye. Peace n'amala agayo omusajja oyo wa opposition original. Bwentyo Mr. Update njagenda nga ndeetayo ku bantu bwe batyo bwetyo. Yoyo eyali awaabidde Sebuholo oba gwe twandiyise Sebunnya. Ndowooza mujjukira bulungi nnyo, manyi mwerabira bantu mmwe. Mujjukira bulungi nnyo yali awaabye, yalina ensonga ze naye ng'ensonga ze nze Mr. Update ninga era ne tukkaanya omusango n'agujjayo. Bwe yagujjayo then Segirinya ne tukoona obugatte, era mwandabanga ntaddemu ekanzu emyufu ne kooti emyufu ne ku mukolo nali ate naye ku mukolo era naye yennyini yamala n'ajja n'agamba nti biri byawedde, ne tugenda mu maaso ne tuyiikirwa amanzaali. Leema n'agenda bw'atyo, kati ali mbufumbo obutukuvu obwa Sebuholo. Nolwekyo muganda waffe ono ye yali akoze eki, ye yali awaabye naye nga agezezaako okubeera nga abasomesa olunaku olwaleero, era alina ensonga nnyingi nnyo z'abagambye. Ndowooza ensonga muzimatidde bulungi nnyo. Sally Ronald yagambye tusiimye nnyo, bingi nnyo byayogedde. Waliwo ebimu byayogeza obusungu naye byo mumusaasira ng'omuntu, naye nga kugamba tunoonya tukole ki okulaba nga mu ngeri emu bendala Mwai Museveni tumutwala nkaguddeyo. Mugerwa Emmy agambye true message must take action. That's true. Thank you so much. Medi Ebbi ogambye webali amaanyi. Beatrice Athieno gaye Fred Saint Sebunya wa SFC Kasemirwe Mitina wa Bobby ogambye tumujjukira. Mubadde mwamwerabira yoyo yali awaabye, yoyo eyali awaabye. Medi Abe nawe ogambye Mr. Update tusiimye nnyo omugenyi. Anora Namusoge Nambale big up, very intelligent always. Thank you so much. Linux Lolen ogambye webale Mr. Update. Mutebi figa ogambye oli kumulamwa papa. Bwetyo embeera bwe badde update ya honorable zake nagiba wadde, update ye Jinja nayo nagiba wadde olwokuba nti Eric Sakwa bamugambye afulume office. Eric Sakwa
abadde agezaako okukwata ebisubi aleme kufuluma office naye eventually abasajja bamufulumiza office n'amaanyi ag'ekika ekya waggulu ne message abadde yateeka mu nsonda nga bwe ndabagambye abadde yafuna message bayita nsomba byuma ng'agisibamu olwayi bw'ati mu kiwato n'agiteeka mu nsonda mbuga ye mukumira mu office fo ky'okusaba Omukama Katonda amusobozesa ayite mu bintu byalimu ye yafuna mmese yawo nsomba byuma obani yagimukwatira oba yagitega kamasu n'agisibamu bw'ati mu kiwato n'ateeka mu nsonda wali mbwe mukumire mu office temukumye abasajja bamufulumiza office kati kyakoze addukidde mu kooti tulinda kooti tulabe kyegamba naye mmanyi tajja nayo kubeera ng'asematukayo ani omulalo wano Antale agambye musajja mwagadde asomeseza bulungi Shamira Namagemo ge Mr. Update nsiimye nnyo mujjukidde mumujjukidde Julius K ogambye you are the best Mr. Update Mulongo Grace ogambye eti tumwagadde nnyo Nakalema Sharif ogambye how are you Mr. Update I'm very fine bane mwe bali kubaako mwe bali kuberanga mugobeera ensonga tetujja kuzikiza tujja genda maaso n'okuba byonna ebigenda maaso mu ggwanga Uganda eno updates online page waliwo update gyengenda obbawa olweggulaawo egenda kubeera hot and hot olu update jengero bawo olweggulaawo egenda kubeera hot and hot. Patrick ndagala soge Kiseka market update ekiri wa Kiseka njagala bawa amawulire agali wa Kiseka. Kiseka market waliyo olutalo olugenda mu maaso katikati mu kataleko wa Kiseka oluvanyuma lwa police okuddira n'erya sente ku bantu abalina amaduuka gano ag'omu maaso negamba nti abantu abalina amaduuka ag'omunda walibo tebajja kukola olw'ensonga tebalina ssente. Nolwekyo olutalo lugenda maaso wa Kiseka wakati w'abamaduuka ag'omu maaso n'amaduuka ag'omunda ng'abantu bagamba ti lwaki amaduuka ag'omu maaso go gali mu kukola ate ng'ag'omunda gano baagagaanye olw'okuba nti bano abamaduuka agali wano ku kubo go gawaddeyo ssente. Nolwekyo Kiseka market ezeemu ebyobufuzi byotalabanga alina ssente yakola bwa police ssente nga bagamba nti gula wedduuka kikubanga ate Museveni yagamba abantu bonna batunda spare bonna bagulewo bakole naye ekiriwo ekigenda maaso wa Kiseka bakitaddemu ebyobufuzi bagamba abomaduuka ag'omu maaso olw'okuba bo bawaddeyo miliyoni 3 be balina okukola abomaduuka ag'omunda bo n'okutuusa olwaleero bakyabaganya okukola era bataddemba kifeesi bwe balaba aguddewo munda nga bamuwewa enyula embooko nga bamukola batya bamukola ebintu byonna paka lw'okuggalawo bw'ogaana okuggalawo nga baleeta emmotoka ng'etikka ebintu byo ng'ebitwala. Nolwekyo ekiri ewa Kiseka bwe kityo bwe kiri lutalo luli ewa Kiseka luyinda era nsindiseeyo munnamawulire waffe agenda kuba agezaako okulaba nga atuwa update eri ewa Kiseka live tube nga tusobola okubeera nga tugifuna naye nga ewa Kiseka embeera si nnungi n'omulundi n'ogumu n'akeddagala tewa embeera si nnungi n'omulundi n'ogumu n'akeddagala oluvannyuma lw'okubeera nga police ate ebintu etandise kati kubeera nga ebikwata mu bukwasi ssente kye tutagenda kukkiriza because Uganda yaffe ffenna not for the few naye bano bataddewo embeera nti Uganda yabalondemu si yaffe ffenna ekyo tetuyinza kukikkiriza. Nolwekyo yembeera eri ewa Kiseka etali nnungi. Mawulire ago nkyayongera okugalondoola era ngenda kubanga bawa budde bwonna mawulire ago ngenda kubanga bawa budde bwonna agava ewa Kiseka nabaga nti eno the updates online page tubatuusaako ebiba byakagwawo immediately ebiba byakagwawo tubibatuusaako. Mugga FX ogaye nti musajja tumwagadde nnyo namba ali bali kusomesa amina nja kubeera nga muzza prosa ogambye omwami asomese bambi buli afunye akadde ajje ayongere okutubuulirira because ebigambo bye tubyagadde nnyo mwe bali kusiima ebigambo bya muganda affe omugenyi gwe tuleese olwaleero muganda affe nambale bugagga butaganya ndeeba ogambye honorable lutalo luli wakati w'omuganda okulwanyisa muganda munne tetuyina kwerwanyisa ekyo kituufu ekyo kiruufu. Medizo ngambye nambale ojja muzza ayongera okusomesa nambale nja kumuzza ayongera okubeera nga basomesa. Antale ongambye tuyina okununula Uganda Nabasitu Jovia ongambye tukwagala nnyo Mr. Update njagala mumbulire okusomesa kubadde kutya okwamuganda ffe nambale kasukali kabadde keeko bakabuzeemu kati ne musoma message bwe kabanga kasukali keeko ng'ongamba keeko bwe kaba kabuzeemu ng'ongamba kabuzeemu then ng'ate lwana akomawo because tujja kuba naye ku Sunday tujja kuba naye essaawa 7 ayongere okubeera nga abasomesa ti devolution tusobola tutya okulanga tulwana olutalo luno okubeera nga tulugusa this will be a bloody day revolution tunti musajja tujja mutwala nga akanudde amaaso bwe ati misana tuku si kiro eno revolution egenda kubeera ya misana
tuku musajja adduka emisinde. So Bloody Day Revolution agenda gibasomesa ku Sunday. Musobola mutya okwetaba mu kujjako omusajja nga temulinze na kalulu ne mwekolamu omulimu ne mutwala mu M7 nga kaguddeyo kati byagenda tusomesa ku Sunday. Era ngambye nti kati ku Sunday Segirinya ebingendo okusomesa abantu nti nga tetulinze na kalulu ne twekolamu omulimu ne tutwala omusajja nga kaguddeyo nga kakaaba. Eyo topic ya ku Sunday sawa musanvu. Era temugisubwa njagala mwenna mubeeko bino twagala tugende tuli mu training kati. Ngama M7 bwe yalinga alwana mu nsiko naye yabeera nko mu training ka tuli mu training buli gwe tufuna ina information yenna nga tumuga jangu ogituwe paka tufuna twalo musajja nga kabuddeyo n'abasitu jovyo ngambye kasukali kabadde keeko Irene Jack ngambye kasukali keeko omusiji Kirasi Monitor wa page ongambye nti kasukali keeko emanyi omusiji kati Kirasi Monitor kisanja kiba kya mwaka kisanja kya Joan Jojo kyaweddeko eky'omwaka kati omusigi ye Kirasi Monitor wa page Zahara Ahmed ongambi omunyu gwayiseemu kale mugerwa emi ogambye keeko ayongera okusomesa ku Sunday tuli naye agenda basomesa Bloody Day Revolution polose ogambye keeko kenyini tusimye entale wire oge Uganda abasajja batusosola bannange embeera bwete bwe ine itotya tujja kukigusa Julius Kedestine oge kasukali kabuzemu katono naye nga tusimye Mariam Ismail oge Mr Update je baleko tukwagala nnyo Fatuma ongambye ndi kwagala nnyo Bambi omusijja ngambye Bambi hide him they can attack him telyanza mulumba tawe ono aludde mbyobufuzi emuganda fono abatamumanyi ye mutabani w'omugenzi Sulaiman Kigundu alina obusungu bino katika batemere mutabani w'omugenzi Sulaiman Kigundu yali governor wa banka bagitangani Gwiniland Bank kati ono mutabani w'omugenzi Sulaiman Kigundu yali nanyini Gwiniland Bank byagigwako mwabimanya mu M7 yasula Gwiniland Bank tata wa muganda afono ne bamwavuwaza era bano berwanyo okukola ebyabwe nenga Kigundu sente ze yali akoze n'omwana n'omuzukulu w'omuzukulu bali bajja kubeera bulungi ne mu M7 bwe yalabanga muganda ffe Kigundu Sulaiman Kigundu afunye sente kiyakola banka nagiggala ne Kigundu namuggalira namusiba era muganda afo yafa mwavu then kati ono mutabani we bwe busungu obwo nolwekyo boganti bajja musiba ono yanyiga munyivu kati ku Sunday genda kubeera fire era ku Sunday mbasaba mufune ebiberenge mufune amazzi agabeera wa mino water because egenda kubeera fire nolwekyo ono mutabani w'omugenzi Sulaiman Kigundu gwe twazika entolo mu Butambala naye nga omusajja oyo yali musajja mulungi nnyo omugenzi Sulaiman Kigundu yayagaliza nnyo abantu baffe okufuna ssente yawanga abantu baffe ssente omutali magoba kozi yali takkiriza mu liba abantu baffe n'abamu abalemwanga okusasula ssente okuzizzaayo nga bazeewoze nga bagamba nti tewali tabbo obusiraamu tebukkiriza kusiba muntu nti nga tasasudde kati mwami Museveni agenda okulaba abantu bagaggawadde olwa Gwiniland Bank kiyakola naga Gwiniland Bank kanjiggali n'atakoma kugiggala ne muganda affe era embeere yamutta yavaawo nolwekyo ono mutabani we ye wasitwago nnyo tayinza kuzikiza Senoga Israel ogambye watching live from Dubai Mr Update tukwagala nnyo mwe bali kubayo abantu bafa bali Dubai awo bandabire muganda wange Senoga Dubai awo mbagala nnyo waliwo hoteli y'abana Uganda we nali ettooka awo babeerako nnyo nga balaba mu Bugambe mbagala nnyo Linex ogambye nti kabuzeemu tulinze part 2 kanogere ddala then ku Sunday mubeereko nnyo tugenda kubeera nga tubatuusaako byonna ebigenda maaso mu ggwanga Uganda tugenda kubeera nga tubasomesa naye ayongedde kikatiriza nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ate kati ali ku level ndala nnyo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ali ku level ndala nnyo ebbangu buli lukya ayongera okuliwanika kino lwekyo kitegeeza ki basajja bakulu bano batandika okulingira nga Kyagulanyi ebbanga aliwanise nabo ne bagamba ali ku level ndala kati oluffe abatandika obutandisi nolwekyo tulina okubeera nga twebeereramu tulabe nga tukyusa eggwanga laffe Uganda Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu akwata obwa president then ennaku gye tukaaba n'amaziga ge tukaaba mbabulira mazima gajja kubeera nga gakala Julius ongambye tuweeyo just 5 minutes about Honorable Zaake ali bikiwu ya just landing ebya Zaake nabyogedde dda
abyazaake nabyogedde dda bwenva ku live eno ogenda kuddamu ogirabe omanye biki ebifa ku zaake naye nga sofa zaake ali mufuna obujjanjabi obw'amaaso era waliwo enjawulo kati ku maaso sofa agenda akuba ku matu mu ngeri emu oba endala ali seefu waali Mityana teyazzeeyo oluvannyuma lw'abakondo abazze ne bayingira mu njuye ne bakola effujjo lye bakoze era abantu abo abatutte mu mbuga z'amateeka then abaguddeko omusango gwa criminal trespass ne robbery because babadde babbi abazze tebazze na search warrant bazze ne bakola effujjo lyonna mu maka ga mubaka waffe Honorable Zaake nga taliiyo so ng'oliize member of parliament oba onojja omutegeezaako n'omugana tujja naye baakoze effujjo ery'ekika ekyawaggulu n'olwekyo Honorable Zaake ayongeddeyo omusango ogwokubiri ng'aguwabira omusajja gwe bayita Tinka eyaduumidde abazze mu maka ago olunaku olwajjo ne bakola effujjo abaguddeko omusango gw'obubbi ate n'ogwa criminal trespass okujja mu kifo kye batalina kujjamu n'olwekyo geego amawulire agali ku Honorable Zaake ye akyagenda mu maaso n'okufuna obujjanjabi amaaso sofa tegannatereera baatuwa emyezi 2 amaaso ge okubeera nga gatereera era gwe twogerera akyataddeko gaalubindi mwalabira waba tataddeko gaalubindi tasobola kulaba because omusana guno gumukubamu awuliranga amaziga gagala kuvaamu awuliranga ayagala okukaaba alaba ebimyanso nga bingi nnyo nga mumanyi bwali obaddekaawo eriiso ngaowuli ali ku myansa then bwajjako gaalubindi omusana ne gumukubamu then omusana ogwo gumukosa nnyo so abasawo abali 40 bakyagenda mu maaso n'okukola omulimu gwabwe okulanga Honorable Zaake ajjanjabwa amalwaliro gonna gali mu ggwanga Uganda twagenze tunoonyayo abasawo ab'amaaso specifically ab'amaaso ne bwe twabafunye then ne bakola ambulere emu eba ey'okulabanga basobola okubeera nga bataasa Honorable Zaake amaaso ago gabenga gasobola okubeera nga gatereera era mbagumya nga mbategeeza ti Honorable Zaake amaaso gajja kubeera nga gawona because essala za Katonda ze tusaba buli lunaku Katonda ajja kuzaanukula naye nga sofa tegannaba kutereera baatuwa emyezi 2 weginagwerako tomanya katulabe ekinaabaawo bwe ganaba gaganye emyezi 2 then awo ekinaba kigenda okuddako kumutwala bweru wa ggwanga because eddwaliro erya poliisi lyennyini gye basooka omutwala lyali commendinga Honorable Zaake bamutwale e India oba mu America mu Mass General Hospital oba e UK Dr. Wennaggulu bwatu bwe yali commendizo Honorable Zaake naye agenda muri commendinga nga airport nzigali ne border nga nzigali nga talina waayita nga kye tulina okukola kiri kimu kubeera nga Honorable Zaake ajjanjabibwa mu malwaliro aga wano tulabe nga asobola okubeera nga akola ki asuuka Kiwanuka Joseph ongambye Mr. Update tweyanziza nnyo tweyanzeege update tuzaagadde nnyo olwekyo ali wano olw'okuba nti borders nzigale ate singa tezibadde nzigale osanga yandigenze mbakugu ne bongera okubeera nga bageekebejja n'okubeera nga bagajjanjaba naye ng'eje zikyali enzigale akyagenda mu maaso n'okufuna obujjanjabi ng'abufunira wano ewaka n'olwekyo tulongera okusaba boda we zinaba ziguddwa ajja kuba asobola okugenda ebweru ajjanjabibwe abe nga asobola okusuka because ebye Uganda mubimanyi embeera mwali Museveni gye yateekawo ti Uganda bwe bakujjanjaba n'owuuna kugamba weesunako Uganda ntolina kuwonerawo naye kati ekibi ate kibaamu ekirungi olwaliro Honorable Zaake alaajana amaaso ne Moses Sali naye alina waali alaajana kugamba eno embeera ffenna yatunywezezza tulinga nseenene gye bakutenga edduka neyagonze ffenna basiikira wamu Honorable Zaake alaajana amaaso ganzita ate ye Moses Sali alaajana sukaali antwala njagala kyusa musaayi akataago kanzita ekibumba kinzita baagaana okutereeza ebyobulamu by'eggwanga Uganda deliberately olwaleero baagaana okutereeza ebyobulamu by'eggwanga Uganda deliberately n'amalwaliro bagaana okugatereeza olwaleero ekintu nabo kyabakutte olwaleero ekintu nabo kyabakutte kati nabo embeera ekoze eki ebanyize embeera mu kubanyiga tebakyasobola nabo kufuluma bweru wa ggwanga genda kyusa musaayi buli wiiki waliwo ba MP ba minisita ade bagenda bweru ne bakyusa omusaayi tebakyasobola genda kukyusa musaayi lwaki nabo ekintu kyabakwatidde wano kati ffe tulaaja n'aba opposition endwadde zitutta lwadde tufa nga n'abenaale mbwe kiri n'olwekyo embeera ffenna yatukwatidde wamu mu Uganda kabe mwali Museveni kati ng'aguddemu kati ekirwadde naye tasobola kuseguka naye alina kubeera wano mbabuulira amazima teryafuluma teryayingira yembeera eri mu ggwanga Uganda akati abasajja abo bujjo tubalaajanira bannaye eddagala ligende mu malwaliro nga tebakkiriza twatuuse mu mbeera nga nabo kati beetaaga okujjanjabwa naye nga amalwaliro ge balina okugendamu ate ge gaffe agawana ate omutali ddagala oba okiraba amalwaliro agataliimu ddagala aga wano Suna Martin nsanyusa okulaba you can inbox me Suna Martin osobola okuteeka ku eno ennamba
era nja kuba forwardinga bulungi nnyo omukulu ajja kuba akwebazaako kuba tetuyinza kusaba kugaba namba ye tesobola kugaba namba ya mubaka wano naye bw'oteeka okwo mba obubaka mbutuusa then naaba nga asobola okubeera nga akwebaza obubaka nsobola obuteeka okwo ne mbutuusa era ojja kufuna response immediately muganda waffe Suuna ayina obubaka bw'ayagala okuweereza omukulu n'olwekyo yembeera eyo egenda maaso mu ggwanga Uganda teri kuzikiza bakikola bakigenderedde n'otuuka amalwaliro ddagala teri embeera mbi buli muntu akaaba n'olwekyo ekyo kibagamba kyosiga kyokungula ekyo mmwe mwakisiga nammwe kamukikungule mwagaana ntubalajanira wano ntubagamba muteeka eddagala mu malwaliro ate ekisinga okunnuma ogenda okuwulira nti eddagala lya bukadde 5 lyokeddwa nogaa nti eddagala lya bukadde 5 lyokeddwa ate nga mu ddwaliro teribaddeeyo ogamba otya nti eddagala lya bukadde 5 lyokeddwa nga mu ddwaliro tolisanzeeyo ekyo kyekyasinga okutukanga Dumba Jjo agambye Moses Saliba mutwala ekiruddu alabeyo ate ekiruddu wawunya walinga tabu kiruddu bakutwala oyina senyiga ovaayo ng'ofunye ekifuba ovaayo ng'ofunye musujja gwa mulalama eri ekiruddu ate iyo bw'oba kutwalayo muganda wange ekiri ekiruddu kinyeenya magi n'olwekyo yembeera kati eriwo ffenna kyatukutte ffenna ekintu kyatukwatidde wamu naye ng'ekyo mwe mwakitandika bagamba kyosiga kyokungula singa mwakola embeera ennungi olwero singa abantu bali bulungi kati waliwo wano omukyala gwe ngendo bapuleyingira ka vidiyo kanka batereko mukalabe kyalo ono amba puleyingire ka vidiyo ke waliwo omukyala wano ampeereza ka vidiyo sinadde sente zinzija mu ddwaliro abaana bantulidde sina kyakubawadde kyakulya twetaaga ku buyambi ssebo twetaaga ku buyambi sina kyakulya omukyalo oyo mumulabye ava kuzaala omukyalo oyo gwemba puleyingira ka vidiyo ono omukyalo oyo twetaaga ku buyambi nazadde naye sinadde kyakulya sinadde sente zinzija mu ddwaliro abaana bantulidde sina kyakubawadde kyakulya twetaaga ku buyambi ssebo kati omukyalo ono gwemba puleyingidde ka vidiyo yafunye ekizibu kimu yagenze mu ddwaliro okuzaala ennaku 3 zamaze mu ddwaliro ate bbaawe n'afa kati bbaawe bw'afa omukyala ne bamukwatira mu ddwaliro oyo gwe mulaba yazadde omwana kati bbaawe yafudde kati ate omukyala ng'ali mu ddwaliro kati abafamire ne beekolamu omulimu jjukira mwami Museveni yateekawo embeera bantu 3 be baziika omuntu kati abafamire ne batwala mayiti bagende bagiziike kati ate n'omukyala naba nga ali mu ddwaliro kati kugamba olengera embeera mu ggwanga Uganda kati babbalamu okuddira obuwunga ne muddira obuyambi ne mutwala ate ku balina bana abantu singa be munoonya kati omukyala wuuna akaaba amazima ga Katonda mu ggulu omukyala wuuna akaaba obuyambi bane bandibadde bafuna obuyambi abaana bantulidde bakaabirira eddwaliro libanja buli nnaku sinadde n'ekikumi etaaga ku buyambi tulina kyakulya bambi akaana kaako ke yatuzaalidde abadde banyamba ku kyakulya vidiyo eno ey'omukyalo nekaabya amaziga ngenda gibaterako ku page mugirabe manyina bagamba nti eno page tugenda gikozesa okukyusa obulamu bw'abantu n'olwekyo yeeyo embeera egenda mu maaso vidiyo eno kangibatereyo mugirabe because mugyetaaga omugiraba njagala nnyo bino ebintu mubirabe lwaki mwongere okumanya kiki ekigenda mu maaso mu ggwanga laffe Uganda ti omuntu n'ofiirwa bbaawo oli mu ddwaliro eddwaliro ne likwata ate ne bana ab'eddwaliro nammwe temulina kisa banendamu ab'eddwaliro temulina kisa omuntu awulidde afiiriddwa bbaawe waliwo ekintu kyogamba nti eno kanjikole nga sacrifice genda maama genda mute genda ne bane abantu baffe bane babulwamu kye bayita mwoyo gwa ggwanga bane abantu mulina emitima emibi n'eddwaliro lino likyakutta omukyalo ono nammwe mweyisa bubi n'ab'eddwaliro bane beeyisa bubi bane kino kyogereko ne bane ab'eddwaliro abakutta omukyalo ono beeyisa bubi mbabuulira mazima omuntu abannyonnyodde n'amawulire gennyininyini mu mwasoose okugafuna ti bbaawe afudde azadde mumutaagende mumugambe genda mukyoga temulina kintu kyemusobola kukola nga ofa temulina kyemusobola kukola nga ofa ne mugamba nti kati kiweeyo olw'eggwanga kambatereko vidiyo ya mwannyinammwe mugirabe akaaba amaziga kangi batereko vidiyo eyo mbadde nsaba mugisharinge etuuke ne kuba eddwaliro njagala vidiyo eno etuuke ne kuba eddwaliro
katekeka akagambo shocking video etuke ku beddwaliro omanye nti kyebakoze si kirungi osanga banagiraba banaata omukyalo ono because ekintu kyebakola tekiriyo omuntu afiiriddwa bbaawe temwakozeseza bintu bingi nnyo mu kumuzaalisa because yazadde in a normal way tekwabadde kumulongoosa yazadde in a normal way naye abantu abatalina mutima mulungi bannange naddala abasawo nammwe mwebereremu eno embeera yakuyambagana eno embeera yakuyambagana negwe nobanga tolina kyosobola kuyamba kyonna gwe omusawo omuntu azadde mu nnomo we oba tokozeseza bintu bingi oba wakozeseza gloves wakozeseza na pamba byoba wakozeseza ne lwaki olw'olumu togamba nange eno kanjiweeyo nga ofa ku muntu ono naye n'ogamba nti omukyalo mukwatidde mu ddwaliro ng'okimanyi bbaawe yafudde olw'okuba talina ssente za kusasula bbiru ya ddwaliro kati agenda zijjawa kati budde buno kati mwe mumuwa emmere mwandibadde mumuta ne mugamba genda abantu omwoyo gw'eggwanga gwabagweramu ddala nkekyo kyekinnuma bannange omwoyo gw'eggwanga gwagweramu ddala mbantu era bebande bewano ku live ne bansindikira video banga segirinya omukyalo ono gwosobola omuyamba video eyo ngibatereddeyo mugirabe video ngibatereddeyo mugendeeko mugirabe video ya mukyala munnammwe ng'akaaba bambi yazadde bulungi naye omuntu azadde obulungi temulongooseza because gwe balongooseza ogaba ataddemu ssente ogaba akoze kino bakoze kiri naye nomowe naye n'okwata omulwadde n'omugamba nti beera wano paka nga kati sente agenda kuzijjawa takola baawe yafudde kati agenda kuzijjawa mwabeddwaliro era ngenda kukomawo eddwaliro ndyasanguze mbabuulira mazima eddwaliro ngenda kukomawo ndyasanguze no eno embeera gye tulimu yakuyambagana akatono koyina kayambe munno ngenda kudda eddwaliro ndyasanguze mbadde nkyalinzeeko okulyasanguza naye ngenda kulyasanguza because mbabuulira mazima tufunemu omutima omulungi ogw'okuyamba ffe tunabeera tusonda busonze buli budde bale tusondere gundi nammwe olw'olumu weekolemu omulimu ogambe nti kino nze nyina ebintu ebimu byenkola bannayimwe nga sizze na ku live wano nze inbox yange ejjudde bantu bankubiramu n'esegirinya abaana bange bagenda kufa enjala nenkwata emitwalo ebiri nenjibasindikira nenkwata omutwalo gumu nengumusindikira nenkwata 50 nenzimusindikira nenkwata akasanvu nenkamusindikira nange sirina naye noddira omuntu azadde tazadde bubi azadde bulungi mumukwatidde mu ddwaliro lwaki abagambye ate nga namwe mwakirabyeko bbaawe yafudde ne mumukwatidde mu ddwaliro lwaki kati eno peji yaffe yafuuse nga poliisi buli ekirema nga bagamba Mr. Update kikino buli ekirema nga bagamba Mr. Update kikino naye mwe abasawo abatalina kisa muli bankula ki bane tuyambagane muno wabanga talina kyakulya muyambe video yiyo ngibateeddeyo wama mugirabe mugende mulabe abantu baffe bwe baweereddemu ddala eddiini abantu baffe bagwereddemu ddala eddiini abantu baffe eddiini ebagwereddemu ddala ffe twakulira mbyalo nga tuyambagana nga munno waba talina kyakulya omuyamba era abantu bambuza segirinya omutima guno gw'okuyamba wagujja wannakula nagwo okuva mu kyalo naye mwe bannayuganda mufuukira bannammwe ensolo omuntu bannaye azadde mu nnomo we sente kizo oba okozesezza njagala mukimbuulire wano ogenza okuzaala ozadde ennomo we tekubadde kulongoosa omuntu ng'azadde mu nnomo we yandibadde atiisa ekinene nnyo asasula na mitwalo 5 50,000 shillings ziyandibadde asasula mitwalo 5 kubanga aba azadde mu nnomo we naye gwe noga nti omuntu azadde mu nnomo we owambye omwana ali mu ddwaliro owambye maama we ali mu ddwaliro kati ogenda kifunamu eki kati sente agenda kuzijjawa era mpozi mugenda mugamba asiimuula eddwaliro ndozale mugenda mugamba asiimuule ziggwereyo agenda kuzijjawa kwe mumbuuliremu bannaaye mumbuulire sente agenda kuzijjawo omukyala baawe yafudde ne baawe teyamuziiseeko ng'ali mu ddwaliro agenda kuzijjawa awokawokawuka bw'oba weewuunya kwegamba kyekintu ekisinga okubeera nga kinneewuunyisa nenga nti naye abantu baffe emitima gyabagweramu ddala egiyamba eno Uganda empya gye tugendamu yakuyambagana bolaba munno kyosobola omuyamba kimuyambe ne mukutta omukyala mumukwatidde mu ddwaliro tojja kuvaawo kati omwana gwe mukuumiddeawo omwana bwafunirawo infection mwana muto yazaaliddwa mukazi talina kyakuliisa mwana mumutemu mugambe genda agende yeetetenkanye nange segirinya bwe naamuzisangira ne muwa akawunga n'ebijanjaalo olwekyo abantu b'eddwaliro kintu kyemukoze si kirungi kyemukoze si kirungi okubeera nga omukyalo oyo mumukutte ng'ate yazadde yini ennomo we
yazadde yini ennomo we olwo muliyamba ddi gwekubamu akafaananyi kati oyo singa abadde muganda wange gwe bakwatidde mu ddwaliro mumuliyamba ddi bane vidiyo eyo ngibateereddeyo mugitunuleko mugirabe mulabe abantu baffe bwe baweddemu essuubi omukyala wuuyo bamukwatidde mu ddwaliro bakabimpeereza kati Mr. Update nogamba tibba abantu balifuna ddi omutima oguyamba mutima abantu gibaweereddemu ddala emitima egiyamba kyovala mwai Museveni eggwanga lina waali tutte nazzikuno abantu nga bwalaba munne nga alina ekizibu ng'amuyamba naye omuntu azadde ini ennomo we omuholdingidde mu ddwaliro muga tojja kufuluma mute agende kati kyemugamba bano abakyala ab'oku street abeera ku street bajja mu malwaliro okuzaala mubajjako ssente bazijjawa mubajjako ssente nennomo delivery noga omuntu sasula simanya emitwalo 5 nomo delivery gina kuba mitwalo 5 nolwekyo abasawo bannaye mbategeeza embeera gye tuli mwena mugiraba bwolaba kapanado ng'osobola okukawa muno naawona kamuwere ku bwereere omuntu agende ngaaga nti banna eddwaliro eyo nali ndwadde ne bampa panado ne bampa aspirini ne bampa septrini naye abantu emitima bannaye gibagwereddemu ddala nolwekyo ye update eyakagwawo ezze wano nga ndi ku live eyamwanyinaffe oyo gwe mulabye gwe mbatereddeko gwe bampeereza gwe bakwatidde mu ddwaliro so embeera bwetyo bweri nafunye ekizibu kati Mr. Update peji yaffe eno eringa poliisi kati peji yaffe eno eringa poliisi buli alina ekizibu wano waloopa alemereddwa wano waloopa ate nga tulina kyakukola tulina abantu baffe okubayamba namirimu ogambye emitwalo 5 nga buli kimu oba sikitegedde kyobuuzizza naye mbabuulira omuntu ng'ogenza okuzaala ndomo delivery lwaki omuntu omusaba ssente nnyingi nomo delivery nolwekyo yembeera eriwo abantu emitima gyongera kubeera mibi buli lukya abantu bongera kufuna mitima mibi simanyi kye tugenda kukolera nsi eno so yeyembeera eriwo mu ggwanga laffe Uganda kanyongere okulaba nga njogerako n'abeddwaliro we bagaana ng'eddwaliro nzija nditegeeza eggwanga nti eddwaliro bwe liti likutte omukyala limukwatidde mu ddwaliro olw'okuba talina ssente zakuwaayo kati zagenda okuwaayo azijjawo kati mwadde mugamba asigale waka olubuto lumuttire waka mwadde mwagala olubuto lumuttire waka omuntu azadde bulungi nomo delivery n'obusungu bunzita Mr. Update kambasibule mbeere bulungi mweraba